oja kumbuulira katata kwata simu yo. Simanyi ate bakwatagana nnyo ne bba wange, simanyi obaba, simanyi buli kimu. Mukusha chingi ekikulu saga ne kutabula bantu ebintu bino bitabula abantu. Mazira mumoti akingireko manyi ekituufu neme kuddaka. Kyekingire maama wo ne bbaawo kye bali. Gw'oli mbuulira. Mukwano gwange. Maama baagalana. Kwe kukulagula. Teri nju ate ayagala bbaawo. Olidino mpeera obujulizi kuno ku app kye nkugambye. Mimpe bwe nkutte kugamba mazima. Teri nyumba. Nzizemu nkugambye. Teri nyumba. Ate ayagala bbaawo. Kiga mazima ge nkugambye. Oligamba. Kimariamu yangamba. Eri yange. Mariam kankuweereza omutwalo gwo. Kale. Wabusa Buganda ngambo obusoga bwatuuse dda ku social media naye ng'ate mbanirizano ku Yugi Celebrity Channel. Mwasibye muti eyo mubale kwekumira ku eno channel ze munnamwenga bulijjo. Kansoke mbeebaza emirimu gyonna gye musobodde okubeera nga mutuusaako engalo. Mubale kubeera bakazi n'abasajja bayiya era tuwaniriza bonna abaganda bafa abapya abakatwegatako watu na subscribinga honyige nakade ojja kubeera ng'ofuna direct buli video gye mbatadde bwe bati gwe omuntu agenda okubeera ng'asookera ddala okuba ng'agifuna naye ng'atandikidde eno wa Shamim Malende anti nazaala n'omuko waliwo obutakkanya n'obwamaanyi ddala nga mwenna mukimanyi mbu omwami wa Shamim Malende teyagadde mukazi we ebitooke byebigwa munnaye omwami ono takkiriza muntu yenna kubeera yebaka kumpi ne mukyala we oba kubeera ku kitanda wa mukyala we ino kakwotadde ne nazaala ngamba maama amuzaalira omukadde ono omwami ono okumanya yeefuza ono omukyala tayagala na banganda be kubeera nga bamusembera era naye oba ng'ozze direct akugamba munnaye weesegeemu nedda togenda giyingira biki tetumanyi ensonga ki mbu amprotectinga bwe batyo abo naye mukimanyi amalwaliro ga Uganda nga bwe gatalina bikozesebwa bulungi baali basazaawo okubeera nga bamulinyi saba mtwale e Kenya e Nairobi bafune kubujjanjabi obusingako obwe Uganda kati neno hanti mama naye yali kudwero naye mama ono omwami takiriza mama belenga yebaka kumpi nono omwala era mama mbwaina hawansi wabadasula ku sementi kati ne ba planning okubeeranga bajje omwana ono mudwalire yo bamtwale Nairobi ne ba booking a ticket mbuzali ticket 5 naye mukadde azalo no omwana tebamugamba kati mulukujukuju nga tebamanyi ngeri ki gye bagenda kuyisaawo ono mwana ng'ate maama wali nga tebamanyi bagenda kikola bati salawo bayite mukadde ne bamugamba yi mukadde webasenyawo wansi olowooza omugongo teguukulume tukubuukingidde hoteri mwoba ogenda osula hoteri eno mbu eriraanye lino eddwaliro ko mukadde oke tewali buzibu nja kujja ku makyankebere ku mwana mukadde n'agenda naye baka kumbe bano bali mulukujukuju lwabwe kubeera nga bafuluma mu ddwaliro mbu era yali ya sawa bili okubeera nga bakola ki bagenda e Nairobi embu bano no bakera sawa 12 nga bali ku kisaawe kati obudde bukya mukadde ajja atuula wali wennyini watera okutuula nga yebuza iye abantu abatavaayo munda kye kigenda maaso n'alinda no n'alindira ddala kati ne yebuza ku basawo kye ekiriwo omwana wange afudde nga tivaayo kanyego sira muntu n'omu avaayo abaso ne bamugamba abaana omwana bamutransferred nze dda yagenze Nairobi tebakugambye mama bambi yenna n'agwawo ekibgo n'ayungubala n'agenda kati byali biri bituusewe bityo abafamire ne bakayuukira n'omwami ne bamugamba tikaba kya maama w'omwana togenze na muntu wa kika yenna muntu wa famire biki tetumanyi oba baali baprotectinga mwana kubanga sometime bano abantu ba famire bayinza okukozesa engeri bano abantu bali nnyo mu by'obufuzi bayinza okukozesa omuntu wa famire nga
bagala bayisewo ekintu kyabo bakuwona obuto bakuwo libisi era ne bagamba mbu n'okuvayonga mugamba mbu Shamimu yali abutwa ne beebuuza butwa kyobo obutatirawo imbugwe bajira kwe obutawe mmeso obugezeko tulabe bwotaafe enewe ensonga ezo mpanvu munna ye beyalabye nga biriwe batyonga tebaagala kuba byambu ate nekyerambu n'omukulu Bobi Wine akwira ekibiina kya Napu yabagamba temufulumya mwana oyo nga taina muntu wa famire ye yenna kati kye bakola nga bakubira mbu maama amasimu nga bamugamba tugenda kulagira ewantu wano we bati ojjewo ssente imbu ne bamubukingira basi era maama yagendera mu basi mbu bagamba maama taina ki taina passport yagenda kubera ng'emutwala ewa e Kenya okumuyisa munyonyi imbu era ne bagamba mbu omuntu oba ng'olina ID yo indagamuntu kiri nti ng'ogenda n'okurosinga border osobola okukozesa ID yo kiri nti nga togenze mu zino nsi ndala mbu wali just border mukadde ne bamulinyisa baasi mbu era yatuukira mu baasi neera wadde yatuuse eri era asula wabweru ono omukulu tebakkiriza kuba etamukkiriza kubeera ng'atuuka ku mwana we okujjakawo n'agenda biki ne beebuuza zakati ani amunaza ebyo byebintu byembi tuinza okulaba nga alimpa we yalina mukazi we nga maama naye anaye ate byadi pastori ndala neyono story ndala lwakuba amawulire amalungi agava eyo imbu omwami omukyala Shamimu yakubye ku matu asobola okwogera n'okutunula era nga mbiraba mu vidiyo batuweereza ebifaananyi na buli kimu naye ng'ate omwami tetumanyi oba ali protective nnyo oba ki ekigenda maaso kati famire bavuddeyo bali beatandise okubeera nga bakyankalana kati katusuubire banaabisootinga nga tebinnabakola ki kukayukana ate we tuddako erudde eno y'omuyimbi owakawomera Shasha Brighton era ye yakuyimbira kambite ebyalavumbiko ye olunaku lwaleero avuddeyo n'asharinga ka vidiyo ng'ali mu maziga ng'ali mu nnaku etagambika inono yagenda n'afuna n'agwa mu lavu ng'ebyalavu abizzeemu n'ayagala omusajja n'afuna olubuto ngamba palaso n'amuzaalamu omwana naye ng'omanyi abasajja ba disappointing oyinza okubeera nga weesibidde ku musajja kumba oyo alina pulaani ze munnange ono omusajja okumanya yamwagala Sasha Brighton n'alaga omusajja n'ebyokuyimba tabiwadde nnyo nnyo levo abyesonywesonywemukko naye abeere ki omusajja nga waali ng'omanyi abakazi ababa basajja baabwe ebyutiibwa ino omusajja yamwefuukidde naye ng'ate ye mujja ewaali ngambo ne mukyala Shonga asambira gulunga janze anti nawandika ku mukutu gwa gwa social media n'agamba ekigambo ky'amagezi mbu if you have not yet conceived now when ready do it with a responsible man about a kama is a post for tomorrow it's handsomely allocate no matter how long it might take god bless you all mbu bw'oba tonnalufuna kati ng'oli ready linda ko gumiikirizaako paka wonaafuna omusajja ja omutuufu nono navayo inza okola omuntu ekintu naye kama ekiseera kituuka ne bikuddira kati nono anti bamubira omusajja ng'ate olwedda amuyinamu abaana basatu n'asirika kati essaawa zino asambira aggulu nga janza anti mujja we kati ali mu maziga anyway kansoke mbatereyo ka vidiyo tulyoke tweyongereyo siri yangu ulamu wechoka ng'eyechuka buli kimu nekimbeerera kibi enyumba wammanja rent buli kimu ekyange kyafa nali nsazewo nebikereze buli kimu nali wangamba tuula Sasha tuula buli kimu nje tuwagamba nguna okuyimba kuleke kandi rwedi okuyimba kwesonyiwa ndeka yachuuka nyo nabanga takyakwaata masimu gange nebomukiriza masenyi tandamu nebomukubiranga sipikinga masengezi zibikula hii mkama katona wasanji wachuka hatuka nende uza rachinze why me everything
bar. Mama nyaniriza. Umani tuakula na kalombo lombo. Atatiso akira bida okuveri nyafe. Ako kufuna ange chirabo. Mwana watu. Mama, wewe mande mnyoni. Kakuletele yu kati. Notuzi, notuzi kwa Uganda. Otumeni. Oshagende. Mame kwa babu nywa. I love you. Baba, atenga esawa. Bana mwemba uri lenye nyuse. Kampala obawe itomugezi na wali ya lagezi. Mba uri le banzi vyeye. Na imbuza banzi vye bate. Bana mwemba nagenze nekolashi. Nagenze jonga. Ntambula ntambuza chipsi zange. Ntango Omusajja. Kati Omusajja gwena sanze. Nga nyimiriza bulungi nga nyimirira. Nga ngamba anti. Okimanyi. Nze ndi musawo muganda biki biki nalina bye nkulabyeko konze biki nga ngamba kale yayogedde bingi bingi awo nga mala ngamba naye kwate n'ensimbi enganda gizinge mukapapula nga mpa akapapula n'ensimbi enganda nga nze kenyini gizinga mukapapula nga ngifunyafunya nga mala gifunyafunya nga ngiteeka mu ki mu ngalo bwenti nga mala ngamba kangajifuwa kama lusu ngalo zanga ngamba simulula nga simulula nga ngamba zungula kapapula okuzungula kapapula nga ensimbi enganda tebangamu bana mwe nnatidde na mala na ngamba kati ensimbi enganda ekuyingidde mu mubiri naye okugikujjamu njagala emitwalo etaano nze nnatidde ne muga asina yadde kikumi na ngambe wakati olinayo sente ne mugambe wakazi andibaddeyo naye wala na ngamba linnya bodo ogenda ozitume ne muga asisobola na ngamba ogenda kukola ki nangamba kyogenda okukola ngenda kuwakana akapapula kenyini nyini ensimbi mwebulidde ogende waka okateeke ewali gw'oteeka sente sente ze zigenda zaala ate n'ensimbi yenyini nyini ekuyingidde egenda kuvaamu ne mugaana dda sooka onzigyemu ensimbi nabaddemu n'emitwalo ebiri kwata gino emitwalo ebiri onzigyemu ensimbi yo awo nkutegedde okola tulyoke twogere ku biranga nange njidde ne mmwe emitwalo ebiri mwana banamu ensimbi yakubutukidde wano mu bulago bwange nagenza ogirabanga eri wano ku bulago wano munnange nga ntya omusajja ajinjako nga giteeka wali ngamala mpa akapapula nga ngende waka nga nkateeke wali sente wabadde emitwalo nkaaga nkedde ku macanga tewali yadde kikumi bannaye nkaabye ne nkakwata ne nkatwala ne nkasula mutoyi kyokka nga akapapula weekali nengakwata nenkatwala nenkasula mutoyi nenjiwawo omunnyo nga nkutadde mazzi wabadde sente banamu emitwalo nkaaga gyagenze era ge maziga gendimu wano banna e Kampala tosobola giiga bafere tosobola bbeewala sitoole yabadde mpanvu naye nzikutudde kutudde naye bannaye simanyi nakumanya ge maziga gendimu obusente bw'ekinaku bwensondereza ye myayi yanzibye.